semanengene. Mzee nkuchaziza Nantume kanso kenkubuze oliotia. Jendita. Obulambu gamba butia. Jendisevu. Neda. Oli neda Nantume. Oli nomu kazi na habana. Sinda kuimi ila kukasuku. Kuwe chitibu haa. Mitu wa gieta agisa. Mune kuwa de chitibu wa sebu. Nantume ugamba utia. Jendisevu sanyi sokusanga. Jendika na kupapulo kamanyi baka ito onobuino. Waliyo kalabieko? Waliyo kalabieko sewa. Oka soma? Oluwalumu. Njaka la kaku otekele mwa abantu bedagala kwa nmitekele. By then inama uri le manje waka. Begat. Nede bambi waluwanzo mchala atunda gonja. Na negu no mugoyo. Bambi abiyagala nyali wali kubutala buli kaungezi. Ewa. Mundeba wali. Bambi manyoga mutuwali. Danasa nyuka nyonyonyo. Ate ndia nyo mugoyo. Nama yoni. Kati abana byo mayuni mukupa omugoyo te kukola byimuru buto nedde munanga nze nakugira nze nasemba okulya omugoyo di omugoyo buzi yerumonde ne bijanja atigwe byo ngaba bimanyido biri abigo bigira emisuwa bigorola emisuwa ekinywa noko nawe jatule mesa buli kimu kigorola misuwa nti bye bintu ebirimu ekikaluba kaluba juzi no bya bintu bigonda juzi na bade kasupu kalike wangamba akobugondi nga sigende awali wa sudi ngamba gamba Nantume yangamba supu wobu tiko takoze wowe yagala kakula ganga nga wuta nena kawude nga kampe ude dozo kala kasupu kakao kukalawe njagala Nantume kutuwale kukweno tutuleko wali kuspiki nakoma kutuwale yunga bibi waini ya ntuteye mnyonyeyo ya mnyonyo mabega konyumi yake mabega ngena natana agenda mbia ufuzi natana bigenda mu ngaliyo bagenze kulia bintu byabwe baine byobali byabagaga byomanyi nagamba mwanyi na zenti jangu tuina akanda bange wano bagala kunyumi yako nawe nimugamba baba sente mekana ngamba soko veko bye sente gwe jangu ya upozi oli wambogo nenyambala bulungi nenge gomesizo gomesiza nalo sitotu wala gomes oru sigenda goti mnyonyeyo waliyo twagenda wasididu munde waliye sisi de nunje zirimu ebye bei babajikola nga sisira nasange gubangirizo gwensisira nenga mulimu ebuli kirungi muli emyenge gye bei nga nasange lya bagagga ne tutule ne tunyumia bunyumia nga bampise kunyumia nga bibalya kunyama na nyumia ebintu nenga buli kyenyumia nga gacho si chuli nga kokwata abiri gwe mwana gwe mukakazi gwe sibuli nga ko kwata asatu navayo nga nagenda ndikushuwa dilo bana ampayo transport mitwalo 10 mitwalo 2 nga manya ne bobi ya jozimba Meya bagaga bampa sente Wavayo no bukadenga bumeka. Asija kubogera. Meya nasanyuka. Kalino ntambuze bigero kuva munyonyo paka mundeba. Bambi ngampulire sanyu. Kwanyumia mu bunyumia. Nenga murujira. Ngabye nyumia kwegabala babonge ebipya. Ebita nengwa kutaka konza bachala bayino kola bweba tibali babikoliddemu. Nengwa kutaka nebuga mwana gofe tubiranga kuwata. Bampa sente. Nasali wasafu. Ebyo ngabyo yagala. Safu naye no manga amba kontro banko agala. Bwo lwachi banti ya. Nani manyi waliyo mugaga gofe. Kuwa mwana baba kwanira obukwanizi. Ate wewe bali bankwanide. Tebati nkuwananze munabuyi. Mbadde njagala kuwa bya politics naye to bimanyi. Nsagali ya dance byagala ne dance. Byagala bya politics. Ebya sachitange ebyo olano musajja nga politics simuganza. Politics. Protects. Politics. Protects. Protex sabuni. Ono nusubuni ono mpia. Kati chochogambi kale chochoyogedi. Sivagali ya daba nabia bufuzi. Kuno nyani no mkogu wa basenga. Nabia bufuzi tata wange ba motaba mkubama sasi magazine satu mrutawuru wa museveni. Magazine satu? Tuwalo ndepisesu nkule nga biju zendebe nga bilinga babi kubiyo muntu omu. Anti ya tede kanga ba yekira ba museveni. Balinga ba vase moto na ikapeka. Nga basula wafe. Oba sirifu nyemu, sire ya gali demo, kuleka mano tulilo wele. Sirifu nyemu li neguanga bana. Ntagari ya ganyo kulabi lilo mwana we owe bari. Ntagari ya ni. Ntagari yodo archbishop waba, yari archbishop waba protestant. Una ya kwata mumba za mune. Aganyo mula bide, wata mwika kasa. Ndiya ni ya kumye onga mwana we. Nga mwana we, na ya mkazi. Gwe ya mubako, ayagala milioni bitano. Bamuli hili ilo kubwa mkazi we. O mkazi na heo uno. Nekati wano. Ono ye mkazi? Mama. Batema nye enti mama nga alikobu tuli. Mkazi. Alikobu tuli dobanna. Oyebwe musangane wa jesiyo mba nyochili yao. Nyombe samu mwami.
Gwe ntandika naye musajja gwe nitulya ebinyeebwa bya buli lunaku wamannya bosooka onsonyiwe mukatono kanjogereko nono naye taata w'abaana nitulya ebinyeebwa buli lunaku naye musajja gw'ojira obutamalako ennaku zino nkuba omugongo simanyi lwaki n'akantu kokeevera nga saagala kukolaki kuvuma oli olaba omukazi akusinga omutandika otya toyinabwe omutandika kati sanga zali nga yagadde baze nga nzira kuzali muvume muvuma ntya oba nsanga ziwena Musanga nga yagadde baze era mbuvume tosobola muvuma oba kitegedde oba kiri ekyana nvuma mu musajja mu kifo ky'okuvuma omukazi oli naye ekyana okiraba ekiriwa kino ekikola mu KFM maama kyana kirungi kyana kirungi naye maama kirungi mukazi muno takusinza kibu n'oluyita lubobu mwana yabala mbana senga njagala kubuuza ku mikolo emikolo gitambula ogiraba egijo ogenda kwanjula Bade manyo gende kuwa. Ndeka meso juwa. Mikolo jachi. Abantu, nebo tome la kumaulili. Nduwa uli. Zino zilaivu ya zani kati chozibako. Abantu bali mikolo. Ne Shanita na ya agenda mikolo. Oyo Shanita ya mpade kadi. Nange ya mpade watu na agenda fenda. Na mugani ni ne grupu ye ngoma. Antu wale zinile mbazini ya mwama zina. Oye naba kubibe ngoma. Nina grupu ye ngoma Buganda Burade. Abachi simba. Ezo. Bebachi wumi. Abo. Abo. Uwa nange banda. Nawe Shanita olimba. Yandi mpise na tugenda mu mikolo kulya mmere kadi bajimpereza wano nange bajimpadde nengamba njo mwana Shanita nozo dira iyo Mr. Kasuku yeyo nange bajimpadde leba tugambye tebagala yo bana ebatufu nakuzi nomade ntamula nyone Nicholas nyagala mulagera ga abantu bamutegeere mutabani wangi amuleka tu mulaga wachi muve ku social media banamwe kuteka muna abakazi ne muteka muna abana ku social media ebyo tebinyuma kubangira bwe tugenda ku mikolo tugenze kwe muri safena kati atero jana omwana mukolo gwa bakulu tulino kogera bigambo bya febi server awule jozunga na abana amutuleke namwa to lwolumu wali tuba bakulu feka obweze chimu natume kende ze dobozi na ze no mwana tulikumikolo gwa ebyo bimenya bimenyera dala tulekedde ko bagenda kuweka lakata gwatezo no obwana kana kagenda kalakatani Tutubulira nawe. So nayenge mikolo joka tikampala jitambula. Oli mutufu Shanita si kirungi kujana abana ku mikolo wali sono gaba kadi no gamba. Yataddeko. Bakulu mwekabe ne. Wakalabya yaganja abana tubagala nnyo ne tetubayise. Tetubayise temujana abana ya. Ntogwo mukolo. Mukolo gwa bakulu. Shanita aina kaganda ke. Nate katini be kati. Ne yangamba ke kakuluke. Bibawo. Kankanga be kati kankanga. Abana obola babasinga bo besiniminga. Nagamba sagala geja. N'omusaga aina ebintu byanywa nga yagala kukoga. Ni wachi bakola ebi ebintu. Munanga abana simanyi buli omu aina kyayagala. Ye nagamba nti nze njagala kukoga bangi nnyo bankubira senga. Oyina eddagala erikoza mbagamba siririna. Kwadyo tolina. Neri geje sasikola ti. Tolina. Siririna. Gwomanyi kiriwo. Kukyongerako. Wano bagambye. Kufuruza abakazi. Ozimanyi. Nelagamba babuzi baate gaka masu ne kumachete gaka masu waka masu okuri akanyebwa. Ewe mku bigambe vili murimba la Sophie Gombia. Babuzi baate gaka masu ne kumachete gaka masu. Toga yala te gaka masu aka masu okuri akanyebwa. Nga kubiriza abakazi batege basajja baabo obumasu. Obadde okimanyi nti akawale akomunda nika oba akabikka omulalu. Omukazi kayambala munda nga tannateekako ngoye endala kakola ky'amaanyi nnyo mu bufumbo. Era bw'okagayaliira obufumbo buyinza okusasika. Byonna tubikuleetedde mu ono bwino. Bagenda kwogera ku mpale za munda. Ky'ekifaananyi kino ky'olabye wano. Ky'ekino. Empale z'omunda kyokunange nkyogerako nti kyandibadde kirungi ng'olina omwagalwawo. Tewalanga buno obupale bwe mwayi ya fedda twayambalanga zino ennene zimaza ziunion. Ng'omwami agikwatako bwati nayepasuka neja pa nga kimuleeta obuswandi okusituka amangu. Oba okitegedde. Ng'era omukyala omwami nga bakwata nnyo ku mpale ngeja pa. Ya mothers union ebeera ina kalasitiika eno waggulu. Naye kati baabikyusa baleeta bupale ki buno simanyi boge string. Boge string. Bona bwogerako wano. Kaluba jula nyuma. Teka g-string. Luba jula nyuma. Nisitegira nka g-string yako bekakola. Kuba nala kayingira bwe kati. Erikabeera tekamukosa. Eno era tetukkiriza nnyo bakyala jjambala era bw'oba oyagala jjambalira mwami wo. Kambale mu buddo obwo ng'omanyi nti waali obazze. Tokasiba mbusi.
Oina kamba lako ka mirembe kakubera no yito inza kasi wamno katambulyamu. Luno luuzi lukuyingire no mukabina. Kati oluusi bosanga nga oinaga nagali emera matamago. Kaga kendeze olwensonga tikaganyigiriza nnyo kaga kwato bulusi ne gagabuluzamu. Ine tame limu neride no ida neride eno. Kali no luuzi ne lutawo wakati. Kati bwo tambula kainza no kutusisa kuntiko kabaka kunyonyogera obwagazi ne bugwera ku mpale iyo. Tetukizo bwambo kwambala obupalo obo bukwate nnyo. Tukugamba ate bwo tambula yambala mazazi unioni. Kati ololobu obwoluuzi obo. Si bulungi. Kubera no wano bagambye nti owaba longa abakolamu. Gistringi gireke. Era jenenye. Najigeza yako nga just tukale kujigeza mwao. Akawale koluuzi wakijigeza koko. Nenjambala mne ngenda basibira. Bajita comfortable. Sibera comfortable. Katufu. Katufu. Yeah. Agoko katufu. Sibera comfortable. No kenzo nyua. Titekawe la kalunji kumukaza inechi saganda chenku. Nga abalongo beba wamfu kubanga kama nyo kuleka abalongo nga bonna bambi. Batambulira wabweru. Wanempewe vele baita mwechi vila kumukaza okunyogoga mubuchara. Mwechiri. Bugistringi. Bugistringi. Toina kata ambulira mu. Kati wanoboge de abambala zibaika eziba kuata bino bya mwe. Onobuyi na wakazi ntibayi na hebi kabi empare hebi yebata kubirizwa kuambala nyo. Wale uo obobuware obwa naironi. Bweba itabu baika. Naironi chechi. Naironi chechi intu obasa. Yuba na nyamba de mpale chika tulave. Antu menyamba. Antu mbali nyamba. Nenda. Naironi kale saba kotoni. Ulia tabe la kotoni. Ati tabe la jinja. Wabula abera kalimolu sereda sereda kubo chitegede abantu wabata kumanyi tulewa hindi mbero lijayo boribo ngu nyo nyolo omundu mba njagalanti alabe kubo chitegede katibanja abanja magamu katikuwa te katikuli kuchubola kapale kagobati katikuwe siku denja kutuolanga mwanyi na zemu nange sikulimba nisipano kwe mwangolia ukasuku kubo manyi siku ina mumu nizungu wachita interest yona. Katufu ko. Katufu. Njadu yiga mpolo luzungu. Mbaina nomu abalu somenyo. So, gambye ka baika. Baika webuliwa. Baika mbada manyini. Webunobuno vambalo uba kuata muno munda webutini. Kabela kampi kako mamuchisambi. Ngama nabazi na maganda weba sosa yo. Otyo. Kabela kampi mchisambi. Ubo chitegende. Katiba kako mamu waka mchisambi wakati. Keko kebatiro kuambala kebaita ka baika. Owo chitegede, kabate kamale yutika tukeno kumavivi. Eriyo buwamvu obutuka kumavivi. Mee eriyo buumpi. Ngabuko medra mchisambi wakati. Wakati wanekari waka kakunyiga kati. Atawa mbagula kakuata nyo. Sutu kukambagula mwaka lebera lebera. Atebo wosa zeo kambala. Eyo munda tosamu. Kabaika. Leka nantu mafuna wata weye ya yuiza. Wasiza kumuka kumpewo. Obodi wafunya kubolamu. Chovola bantibu oyamba levi nji nyaba chala mbagamba. Nti munda mbisambi ofuka wafuka wabulaka nyo. Muno be mtimuno. Kubanga fenu wansi tuinayo tanuru. Omuko ogutuvamu gubagocha. Katibu otaguzizi, boguziza. Yeye soka wacho mkaza atura kuntebe na hava ongeyo cha. Aha. Tuguzi, katibu oguziza no yamba lengoye nyingi. Omuko oguja gusibira mbisambi kwa kane wafuka wabulaka. No soberwa. Aha. Nene antume yenyini abeda wabulaka. Nawe kenyini mwana umno geno mubi kulako mku atakungulaba tino wa bulaka nyoto nyumirwa feeling zifa siku kuwata na ku kwaze saate gede nako zena sezara kane yongire ndatse mere kwate munna chupa taksa kuse mere nandu menze saka mtu kumnyumya nyumya nga bakwatirira zencha mukamangu kati ocha mukire kunze chiyenje sengo ina binamuso abyobera nabyo manyango ina mchala weka chi nandume nakugamye ntanga tutaye chikulu nja samanyu nze mbara leta miriri ndolu mwantu. Kajistringi kambale ngori waka. Kambale ngori waka. Chechirichu wabado yogera. Ngero kambale mubude ngu manjiti baze anyuka sawa satu atuka kunyawa ni waka. Gera muda chikanga satu kateke muko. Ukambale. Ukambale ko. So sikasiba muru nakuru nakono nira delava chara. Nyo. Feeling zigwela kapalako. Mpale zimu ziteka wakazi mumodu. Nchorosa wakazi mpale zibambala zibata. Ziba takula abalongo. Ubo bucharabu abo chechicho wa doyo gira ko. Yes, ubo msingi. Nina tumingui na info. Nyonda bie. Nimi tuwa bidude. Walo zi nalabie ezaba kusasira. Ziba gane zizi no. Ezaba kusasira. Uwa chitolese manyaga abantu. Kaka no wano. Yogira ezaba nene. Uwa kumanyaga abantu.
Buli mpala zirike wikabi haba ntuaba zambala ukugeza haba nene na haba tono. Oh, abakazi haba kuru watenga haba nene nga mama kabi na Catherine kusasila. Mm. Abo bambala ziti wa mother's union. Mm. Bote baina yuka jistringi. Na buu jevuli. Sasilo utasura kwa maji stringi na anyo. Ajambala jeziri size kubanga buli mpala yona buli size ya mtu jairi. Na ya jambali ya mbudechi. Obo chitegede mbudechi. Kwawe mutono. Tuku gamanti ya misana siva mpale jibaita mother's union. Nene. Engazo mburu unji. Mother's union bagambi. Zifana na boxer. Ezambaru wabasajia. Hine ya wabiru mkazi bakuwa mbulabati yangu yamba deche chipale chunga. Atika kati bakuwa mbulabati ya kule kedanga mwabambuli ya mumoto kwa babambuli ya mungudo. Na yo mtunga wete geso genze wa mtu. Na utunebani ya babambuli ya mumoto kwa babu mungudo. Agwe toli imu. Banso nyewe. Nati wengamba abasajia na wila mbangu tuwalila muna ito bagwe. Mbasi nzira. Mbangeza kati wengamba mwe. Mbasi gambie gwe. Ah, sikuli ya ngakonti wabena nyo mumoto ka. Kubange ira. Ngeira bomanyi. Uli mtu mkuu. Kuchitegeti sentezo gulina nine chini chena naka video kena kozi neyobu baka nabuja kugwe nonga anti omusajja ataku kwate kumukono baati nga muyingira loji mweso nyue abasajja neba mvuma nebanga anti imbali mesa neyenga lwacho yingira loji omwana omuntu agenda kujamu akulima bega kilomita namba omuntu akuswazo jamu waji. Anti abasinga era baagala bantu kumala siku kwagala nti kwagala kwa ddala. Mulimu okwagala omuntu ng'oyagala kwesanyusa mu bwesanyusa. Ekyo kyawule biri mirundi ebiri. Eriyo gw'olonze obulonze kkubo nti mubadde mu kibbala nakuba nakusanyusa. Ne mwogera ne mutuka ku nzikiriziganya y'okwegatta. Kati oba tumanyi ekyo kiryawo. Naye Nantume nga wakyo omuntu asabiriza omuntu gw'ateeka kasa. Nze Nantume asisabiriza muntu gwe banansanga naye ne banjogerako n'enswala. Okyayavula. Katukulindo otambule. Laida. Ochaja buzibi. Nebiyo wenzi chojobi tandiki. Obo chitegedi. Nebo no ingira mchimuruburu wabe enzi. Ojabira banga na wola batichina buzibu. Bariba super. Ii bariba super na awe. Hakukua na lwe njini. Lwe njini njini lwe msisinka. Nyeno tulawa na tudai. Nomobuza no soko tumawa ita. Ngolaba tudai. Kala mga mbibamu mpere yoli ita. Oje no mga mamami. Wali watu dewao. Tia. Obo chitegedi. Nositukana no tula wali. Ne munywa ne mulia omugamba munne nkwaga donda bikide bulungi bakuzala wa ye babuza ne bakuzala wa abuza manyago gwana ne babano beddiro muziro gumu tachiti aye ya mukweka atagage kubage nakuba mugutya gumu si wa kulemera ko nekati ababa yate bakanka ne ko bagamba bolio wo muziro gomba mugenda kankana munange byali byade nakuzote bachakankana muwadaka tun olaba je muziro je badaje nyine no basanga abedide nsene baziliko bazilia sipona. Ngaliko jikuli sene na agaya. Nika kanka nata butuka kubenge debatu gamba nganti obutuka ukolotia. Zenango rumu nene ya gale kari kukoja wangi. Nga hidi ya mziro guwa mamu. Nene jusa luvanyuma nenti ya nenga mafudenge na kubutuka. Ngalika dachi kambira na ikebira ku. Sina chenaba. Lakuba kati ya limu kumu ufune mwleka. Katisa wazi no koja wa mwlea. Busango wa mziro guwa mama u. Wabanga mwavu si mwlea. Na iwa mamu gaga. Mwlea dadala. Omuziro gwa mama nze gwene dira si atina mama tule boba mwavu boba koja kwa mwana yancha wala kwa anti mama ye dira lugafi abo balalu nawe anti kasukula chaso wala genda maso mama ye dira lugafi na yakulya kugana lwa bukopi bwo nawe na bukodo bwo nanto ngabe na kodo walira kodi anzo ba sente ebintu emu anti obiyogera abantu bajaloza ndi bwenju nanto mene dabanange niwe nkogera kibi kubaka tuli mufumba atochali mwesubiri okwenda. Lika ubanga gama kukugiru kwenda. Wawaso li mfumbo. Toli. Nandu mwosura la inichezo. Nyalo. Kasusaya kaka tonto nukwe. Eba sanyuwe. Ziku sasira. Wabarongo. Bwomaro kulie bintu omukazi mwambaze mpale. Nyabami batu nabachikole. Jabasajja banji bajjamu abakazi mpale. Era mukaddako babe era bangu nnyo. Ne wankubaddebe bamala okunyumya akaboozi beera biro okwambaza bannaabwe baga nti bw'omala okwegatta n'omukazi n'anaaba n'omwambaza empale tasobola kwerabira era akuba obufaananyi emyaka n'emyaka abo abambala ezikaddiye n'abatazifaako tebaagala kuzibajjamu olw'okutya okusaala n'empale bagizamu batya ii lwaki gwe wajambudde otya lwakuba nti oba okusenga tokyalina suubi kuddamu
yensonga lachi tusobola kwambaza muntu oyo nenga kyali kinyuma nyo muntu ngabo bamwambo dengo yakalega kano kalaba woka moje mugwe kenyene kamoze nawo bero chaya galachi atukiraba era bamu muje yo moyo ngago terembwa tindaba chemba denjaga na chimaze sina chini ngulusute chobado subira sicho ofunyete kunyume debadete yo cha webadete mima tebade mukutuzizi na nyini ya badi tamanyi kujogerera kujuwana tayimbi demo gobulunji bajogerera nako iye anyumiza gwakoa sia embazi de 10 ka oh mama nyabo kwegamba no gamba nti ntampo medo manyi biwomese omuntu binji obo kitegedde mpunya yo omuntu yenyini ya matalinga obo kitegedde obuyonjo bo mutya ngoli mchala muyonjo we mwa bulunji nyo munkwa watoina mu mviri nemvirize manga na zote ziliyo kila ganti omuchalo limu yonjo atengo manyino kunaba mulimo batamanyi kunaba bulunji tukula ngebife bimu babinaba lukwa kwayo tebitukula speed aha tatu alabode ekira omuchala ngera ebigambo tayina bigambo byo byayogera ngo mwagalwa wa muliko ngayogera fa taiva muna kigambo akema bukemi i i i i wetu abagambo kube nyindo ajibalula ati omwe basaka kuba nyindo obo kitikiti nyawa muitekende katuba mulire bingu jangu yake wasenga nantume ne mitwalo 10 nkuyigirize bayogerera bati omugwise no mugo bansonyiwe omwami bwabango lina ye mukisenge bigambo kibyo yogera bigambo kibyo yogera ebikuvamu obo kitegedde tuvala bakazi bedda batugulanga kama moto baba gulanga ttaka nira kugamba ttaka lyo mchale onaga lye ttaka no yali jabwati yeko ngo musaji yali mu musaji yali mu aneka te basaji te bachatu wabintu ngebyo ruwanjogera ki mbi kati omuntu oinaku oinaku bero nene chenjagalo amanyi manyimu atayogera mbi Ocho chombuziza kwe kuyimbira mu kisenge ngo ino mwagalwawo. Obo kitegedde. Okay. Okube nyindo. Nanti chikubuziza tuli babidi mukama. Ni mfusenga bana basawo. Ati chekuga. Waliwo basawo abengamba ati. Agera nomugamba musawo enze ku nnyo ne mune wani ngambye nzi ngende ku musawo. Afa mwabenzi kutu abagamye mujeru akutano. Abenzi kuti muli balero. Nuliyanga we no swade mulaini yabasawo. Obana bayibira de bayita ti. Abenzi ku omusawo wa mwazemu. Muli abasawo a. So obadde jaji jojo. Kali nange we mfuse nga bonso. Mfuse nga bongo mbuzisa mukama. Bwangu la yoga. Katole ba mugamba tsoba yakuba bukubi walo. Yakuba nyindo. Nenge ebintu ebiwomesa mukyala bimukwe bungatu yo kya bulungi. Ngata amagulu gano sobolo gagadingo bulungi ati no mala no gafunza amu. So sikugata ekawo otyo kugulu kuno no kuteeka eri. Obo kitegedde. Mulimu abakyala batisa abami. Namanya mugenda kuzanya kazanyo nako nomale mmalo kunabaye najja kubulibi oneye bambo kugulu okumwe ino kulale eri gwo mwami bojja bwoti olowoze mbwa ajikunyi yambo akwagazisa yonayo nanti ajikukubye aha kuba muli mu bakazi abakulu obubinge tama deni noga mukama katonda nasobola na malako no jikutisa yandi kubiyo bubiri obusa tuno kubaka muno otaddamu obo kitegedde obo mukyala nyogoga nayo nawo baliwa mutulu bali abatawoma okunyogoga kwe kuba kutya munda muli temuba wadde akabugumu gw'oboyokya ng'oli plain nga gy'olaze olinga atadde muzira oba kitegedde ekyo nakyo kibaliwa mu bakyala batakola ki abatali baki batawoma oba kitegedde omukyala butamanya kwogera na bbaawe abakyala batamanyi kuweeweeta nawo obalibwa mu batawoma gwetu ojja kubeera na munno ng'emikono ogikoze oti weebase Ensingo bwe kulumya n'okyusa no zenu tolina no wadde akavaamu n'okola olyawo bubeezi olyawo bubeezi n'okusiyiriza ne kagamba genda maaso genda maaso n'olwekyo mbadde nsaba abakyala nti muyige ebintu ebyo buli lw'oyiga ku bintu ebyo kiyamba omwami wo okudda omulundi ogw'okubiri kibi nnyo baana bawala okwebaka n'omusajja n'atakuddira najja mulundi gumu n'okanyamu kubira n'omugaha ndi mu miting ninda mugenda kukubira n'oddamu n'okuba ate nagenda na safaali n'oddamu n'okuba n'akugamba ti ati nina munzenze ngenda okukubira wala abatulafiki bagenda kukwata lindako nvuga lindako mpaking nwalayinze ngikubiramu oluyi n'obonaabona nga nkumanya amanya gabiri gati n'onkola ebintu ebyo kubiramu oluyi n'okugamba nti gwe Kuzi gwani? Kasuku. Ate dala? Aha, dala sijadde gaba bwe ntyo.
Okay, no jikuwe mu. Nende mojikuwa mu. Katioli inga gama mbuwa jiri yangu. Sijiri yanga kona. Okule kukuni siraba kona wabanzi wabubi. Kaiso wichikali neba nsonyo. Mbatu mide mwena mnanga baitako mnimiro yange mugamba mutya na hiyo tegwa masasulira wemba sangi na nze mumba saba sente. No wagambila wanti jukida. Jukida sebo. Nena antume kankubuze echi huzu. Basenga. Nachinchine. Kwa watu loza kikatubamu. Kwa bine mtuwe manyaje mubi manyimu. Kwa wila loza senga na nkwa atako bati. Si inzo fa. Nede mune mtu tila buwelele ya tete tuina nyo chetu manye. Tuinzo kubanga. Wama muni nyo kubigambo. Tuli nyo nze ndela nganze ti nyo kubigambo. Nze visinga sibili na nyo. Obo chitegete. Nze ndi nyo kubigambo. Na hila nga bobo ze jendi ngiri jendi senga. Mfuko kulaba ngantu kiliza kebi mu. Obo chitegete. Choriba kwana. Neka tinatulu bacha kwana. Mbako. Mbako waba rudo kunkwana. Njaga na kuno nyamusa wa Muganda nzanti. Tako masajabu. Nze sila wasajabu bankwano bachi. Ataba janga bankwana. Bantu mambalala. Nefulia no busungu nengambe yange ringe taliwo. Musajja ze wabuvuna nze wanemanye byange biwedde na muzeta kali awo ba obandagewa ogenda okulanga uganda ntume nkwagala nnyo bulamu bwange biki biki ninjagale namba ya gundi bojimpa kuwe mitwala atano nempulira obuzi nembanga ngenda jiko wasebo ne bazimpa ne nganze tajinsa sio ngoli jya mwagaza nange nje na kugulu obo kitegedde kale mbune mvira mwawo era no nyamusawo bananga ndetera ku basajja sira basajja bankwana basajja bakuweddeko bakutyalwe byo nedde Ee chitufu. Banenge tetuli nnyo kiri. Otukano ga ebintu byayogera namala bitandiko bikola. Nefubako bwefubi nengamba kino nange nino chikola. Nge chikole bo muchala yenata ino mwagalwawe. Ataba mubye tubakolya munete babiyagala. Kubanga nze bemnabera nawe nzija ne tulu box yange namba. Tulu box etya. Erimwe bikozesebwa tulu box mbambuli kimu. Kati yorowe mamu ngeenda okwe katano omuntu tu bichi byoleta. Nze mba ngeenda jali. Ngeenda nebo night. Night che bubo. Oye bwange. Nga butangala bubo amikole ejo. Butangala bulungi nyo. Nkambala nga chola batu chitegira. Nogamba. Eyo watermelon ni nsojo. Noga sombosa ya kawo ya nyuko tajivi. Kwigangolinga chola batu chitegira bulungi nyo. Ubo chitegira. Kumanga nzo bwango bugu. Na ebele ni nenyo atoyoka yerimo bange eti. Night yange. Ubo chitegira. Bu night bubuli. Iye buli. Mbuteka mu box yange teka mu enkumbi buno bugoyi enkumbi yeriwa obugoyi obusimulo mwana mulenzi nga mazo za nyakapira mbuteka okay eze enkumbi teka mu peya zange nga mukaga kumi na bibi bibera muli mukaga wono nga mugenda kola checho anti bwe ntuka ne kugamba tata buno bona tulina buto bya fembiriri sinzenze ka Ovo chitegeni. Nizijayo powder. Nemo kutela wali. Ape powder wachi. Utudeno wali kubulidi. Nteka wali powder. Wakuku jirako mboma loku nabu. Kujirako powder kufenu yuna. Nimbala na yinku masaburu unji nyowe na. Nimbala na yinde tata kachupa akala. Akaji. Ako mubisi. Ugo njuchi. Neta niko kukusiga kufawa. Kunyindo kumumu. Negukira pakeno kwani semanengene usemanengene nezi janga ngunu na gwenti ngugobera jigwala jobadotya nyama labono eh turuboxi turuboxi oro olese night nkumbi powder mubisi ne yogati no ne yogati omuteka yogati nzate mwayira kuno bwenti ato musaja namununa ko Owo chitegede. Mwe chitu chonga de chiba chapta bunyo. Chiti divunyole kanawe. Natu bate kwe chitu mbo chiwanika wala nyo. Ateno kusigeno mugongo kutude kono kumugongo kwen tula. Weba sebo gazi na kusigeno ina pauda. Mbanga kola masaji. Pauda wena weno bidile gubele nga gunyi. Pauda oba oilu. Soka pauda oilu wachi. Ate oilu bate banyi ya agonza kumabili baji. Agonza na yanti atanyo goza mangu. Umubili guba gunyi ya naenga gunyo goga. Ne pauda bo mteka kota mkarabu la ati. Atasobola tukwata na waba baby. Kube ile ulubachi baby chani. Eba mwita sima Johnson. Sima jani. Johnson's baby powder. Oyo gwendeta. Nemu kuhila ila burundi. No nyoko mungu. No unyaka oka ba baby bali. Ndiyo kazi deo rufanyume viwa na neta yoka perfume akoma tu waliyo perfume wa matu ii
Umuteka wano matutu. No. Kati mkumpa haga. Kubango ja kubonga na mideko wano. Ngonsike na kawawa kamba kwa burunji. Itabani nono. Pintu vyeyo kati nyezo biko lebi msaji atude wali. Kati mwabata linda mwababa chipaku. Mwe sinatandika minimu jangongu ila bugwizi. Awona wana tulimuntandikwa. Ye mze njikuwela mwama teka nega baby please wait. Kakana. Soko kakane sweet. Ni hao. Kwaze kubela fena. Betu maridize vyo nani tufuka mene tusabe sala. Ate chichi. Netusaba ye sala. Nga munga kuminabitani. Nga munga yada kola chore chibafuka mizo kusabe sala. Tuganda kweka lakata. Katunda tukirize tukalakatobe ya tonda. Nze ndi rubiriziru. Ya tonda nze nawe. Obo chitegedi. Mirembe Mukama Maria. Mukama tusaba fena tuwe womerwe. Mukama tusaba fena. Ono mwami sagala. Asange yu chichamu chona. Kapo utongo mukama mojewo. Candida infection is silimu. Jawubu nubuluwa dobuja. Obuluwa dewa fikitulo wachi. Simanye vya achibyo na. Mukama tujeko COVID. Njaga lukubea na umami wangono. Ampo merwe. Nange muwomerwe. Mukama nkusaba. Oye. Baya gara ya mazeje. Obaya gara ya kontola. Jisange nge kontola. Mukama umami na muwe misuwa. Muwe misuwa. Ai mire bulungi dala ntuse kuntiko ngaba sajja abalala mukama nkusabo nyambire dala omusajja wangu muwamanyi takuba kama mukama muwamanyi bwa umula mwakubena ko kubiri mukama bwa umula mwakubena ko kusatu muwamanyi mukama mukama nkusabo muwamanyi omuwamanyi amina amina ekozi wanganyo ko kwa atako nganyo ku kwatirira kwatiriroto oro kati bebu malo saba betu malo kusaba. Aone kwa tebele nendi mkuku wa mkamwa. Nyama! Amangu wago! Ate nkuliza hati. Ate nzira awo. Mkukuba bele mkamwa. Ngoro muta andise. Oloze nkutudeko. Nkutudeko kubye bele mkamwa. Nantume. Mbo chitaked. Oloze nikuchwe nyiche nuna wano. Buri bugundi mwai yeko. Yee. Oruwechenyi chino. Ube kukupe bere mukamwa. Mbanku sinze kovu wamvu katono. Ube chitegede katinze. Ateo nempeta mwamu tuwe. Nenta niko kununa wano mchenyi wano. Ha. Ube chitegede. Nantu mengo chuteka mnye virungo bingi. Ebitu chuteka msayansi. Masaji ya bagumu bugumu. Tebaka la kuwa senti. Katimuli mwaba mwaba taliba gumikiriza. Ibebe na tabiko lati. Yee ha. Tabirinda. Katino jomila na mtu nogamba. Gunti yane tekekede. Gunti yaze na kumbi. Tayaba dena zo. Guni. Nena kuzi na basaji ya abavuka bacha ya garebe vye nkumbi. Munanga ilaba singa telabieta. Tiba mieta ya gati tu. Anti. Kuwa tebabi manyi. Nenkula ya wembi. Kantu katono kaimide muru wa mangu nguwa. Mbwa mazene kagwa. Nekadeo nekewa nike ni wagulumu chiliba. Kati anafuna manyi ntino kankateka wa kata ataniko kadabidi. Ero numukwata kwa ngana kuna haba. Kanawe. Kubanga kamazo kuda yo. Kepi kaka genda kulia. Wekaka nekade nekefunya. Mbada manjiwe kaino kubeda. Abamu. Omasaje techinyuma kubanga. Omazo kutuka kuntiko. Norebele da wo. Nekaderi munda. Nina kusika lango ochele zebulunji. Dela bulunji nyonga tanari ya kantu. Otolewe da chika zonga tano. Kadioke kadeyo. Ogendo kampola. Obo chitegedi. Naye bami abasinga. Olumaliriza bwepa. Kambukira omangune kakoga ne kaddayo. Mulimu baba minga kye kikula kyabwe nga tajja kwa ngosi tukaye. Naye tedi bwe kaddayo. Kalishegeza bali abali bavumirira olimbu simaka tini bulala katini bulala. Yali mu budde bwa kaungezi nga yebase. Yes, kyo wali onyinyonyola anti basiru. Basiru. Te musajjo tyali mutono. Lwakubanti yali akoze eki? Awumudde. Awumudde alidde awumudde. Nga kakanyanti kati fabaane yo baba gamba nti 24/7 oina kubaira oti. Ah, nida siwe chidi. Ani yo kati mosi. Ni Kasuku, ampita gena musho. Naye no yo musajja no yatujirira mbyo saga. Ate munnange we siba ushetambula. Kati tugende musho. Tugenda musho. Kano tuli kongera ko lulala. Tuli kongera ko lulala naye ne ngamba agala nnyo. Bagera ko ngaka support ta. Okugwayo. Okuyiga te kugwa. Naye na ofisi zanga ya kadde. Nuje ne tunyumianga, mnitunyumianga ko na abana abo.
Ate mu abami muli bubi, abachala wade tuli bubi ne yabami, mm. Mumu singo kubo bubi. Mumanyi bintu, abana tubatendeka, nebajeka nebefako, enku nebazifuna, amazi nebagafuna, okuwewe tenebakufuna, ne mubagwira, temubawabude. Mubabude. Ya nadela bana babude. Nkugira nyomu abagendo kuwasanga temofanya yo ka counseling, muli bubi nyaba sevu. Mm. Temumanyi ngelishinja mwebakamu na bakazi mubulidi, muwa sana ya bakazi mwetumubatusa kuntiko, kubanga temumanyi bukodyo. Mulimu bino bifuntu la kamumatize akobona nseke zimulumo rowoze nti asimi tasima twatuloza nti bulugoka ba ebyawa chobero sima ebyokuoza nti kamupakira akabena amaziga obabu atanya mpasimuta ebyo byekisiru mulwaki mubikola kati yote kazi bwatanya tabubi simanyaji ya sima mama mwebali abami weba ki nga ye komelele pakala naleta naye kububi wansi manye nti ye yamatidi Nguru na chichuguze kuboneza toze kuwome. Sabami namwe temuwoma. Mulibanji. Temuwome sa. Temuwoma. Mwefe. Koba sebo mulibanji. Mwambale mpale na mwambala zaabwele. Tuliku mbibaza kusikati. Omurundi okundako. Tukenda. Otuagala na abasajyo bagambiko. Nye abasajyo bagambiko. Kwa obuzibwe tuine na kuzino sosate ya fe. Eri nyo kubachara bulichimu. Mwechiri. Bachara. Bage ndo tukeri abasajyo teri ayo gede na mwambala. Teri abami balibubi. Kubakati fe abasajyo asika wala wabunu movie. Aha. Bibara ba. Ayagala nyombo mwala ya waniso kuguna mtade kukabada. Uwa ya kuzechi. Teyanyo lidana chuwato. Kupato inza kuhusimba kagalo kuguru kukabada. Ntinanyo lida wechi wato kuguru kumukulieri. Tosobo la chuko la bulu nyingabe china kolebo. Obo chitegede. Musa babubi. Mugwira vana. Mubagwira. Edalu enada basajja boka boka. Basajja boka kasuku. Tuwagere kubasajja bali bubi. Bali bubi teba inacheba manye mubulidi. Teba manyi, katibe kumbegumbu lio mzegu okununa, mbu mukomba, tumbafu, mukomba bitali yote mumanyi, okuomba, okuomba chi, amanyi mgaleka amanyi amatono gaba liba zungu eva komba, guo musajyo inakumanyi go, echikununi sache chachi. Mkumele oba sajja lwe nkoma, undi mwenyivu, basajja mwe mutukola bubinyo, nze chofula beyanga njiwele mwe mateka. Njiwele mwe mateka. Chitoko loji. Tata. Otia, yani mwonjogero. Mwoleta agamwa, kudiruchi. Choka kwa chobi kili zebio. Sibi ya gali la desa, gala msajja nuna wasi. Ndebi la delanga chigwenyufu. Ndebi la delanga nebio kola tabimanyi. Tamanyi kwewa kakumukazi. Che insungala chakole. Goya gala chiri chiri besi. Checha tutonde lwa. Mumwa kumumwa nyindo kunyindo. Liso kuliso. Bele kubele. Kundi kukundi. Sentume kunantume. Obo chitegede. Nebio yoze. Mokonona. Ekanona. Urubwe nkufuira na okurutia. Manai. Nendaba nai. Nenda mkoda bubinyo na mwe. Chie tirida. Nantume. Tonto za mbigambo. Mwaka ima ya nuna. Nenda. Nendaba nai mwe. Mwere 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 mw